Kati, kwa nilisa kwenye radio sinzi lukua tengwa otulaga, kumukutu kwa Uganda Byogere. Kushio ya fuguri yawe, soso kwa tia tulikuli na mutipochi Uganda Fatulaba, kumukutu kwa Uganda Byogere. Kuizo subscribing, sharing, commenting, sakono kubu nisa mgeri ya mobi indala. Wanuwetuli, tulimu maka Amajja, aga Biva, Ogranic and Natural Reproductive. Wanu Dr. Sendiobe Richard ya sinzi lukua tenga kujia, jala, nukua tenga kutuka kwa Uganda Fatulaba. Zeka kalambi anza, isa aliku kamera. Uwango aliku masengire, wako geti ya masengire. Opposite ya yu, tunabotu ya kuwa temolabe chizimbe, chimanyidwa, chiriko apa, cha green, nienga chiriko, chipande, chigamba, tibiva, Ogranic. Aono, chora we chizimbe, choge makama, jaga biva. Uwanga, okirira, wako masengire, nga ogeza hako kwa zisa, nunorugudo luki ya wansibu, kutabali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 tab
ahakati tugezengwa kolibodi kugeti nino yimili devoti muno omukono okutadda ku kugeti ya endagirire nyangu omuntu bwabavudde ku round about yakabaka wali engalabi yes ngawe kwa ngawe biba webadde mubagalo yambukanga odda ku CBS otoka ku round about yakabaka wali engalabi yambukanga ojja ku CBS ngarona tuka ku CBS opposite ne koti ya kabaka njagala waluwo ekube dala ili opposite nayo baita ku Uganda Telecom abasinga bamanyiwo nga ku Mwengo Omuganda ya wali service center ya Uganda Airtel Uganda Telecom wo wetera ojja kuvuga ko meters nga 25 yeah ojja kusanga ekizimbe kya Biva Organic kina rangi ya green kya glass ojja kubotusa sami sidi dala yabadde nga wadde okutuka mu motoka nga esimecha kugamba esebo tukola ebintu bingi nnyo olumusi esebo kama nyenga tetulina budde kusola bakira macha baganti abaibi mukola bikola oba ne mukyalejo naye omuntu womutegeera nti ekintu kyali kosti yajja kulyamu buli kwe kulowooza okola ekintu nga kino yesebo wano bwe tuli kirabira ddala omuntu nti alina future alina n'erinnya eryokuuma ngaakola emirimu nga kino Biva Organic and Natural Products gwe nali nyingira mu industry ya herbal medicine kina soko kola kusoma herbal medicine nze saigira kujajja saigira kusenga saigira kukubo yeah. Na kubuka mu njia njaba eitibwa naturopathy yeah. Bwe tuba tusoma naturopathy tusoma kituita plant botany oyige emiddo emiti ebimera bina medicinal values ki yeah. Era ne toxicity levels yabyo eryetya efficacy yabyo eryetya ku ndwadde ezitali zimu etunulya phytochemicals eziri mu medicinal plants bwe tumala etulaba ntegera ne kye tuyita anatomy and physiology omubiri gw'omuntu gukola gutya structure yagwo eri etya era buli organ ekola etya yeetaaga ki buli kintu ky'omubiri kirya kyogera ate kiwuliriza naye otegeera otya nti ensigo kati yempadde obubaka era obubaka bw'ensigo obufunira wa bw'eba efunyemu obukosefu nti ensigo bwe naba efunyemu obukosefu kyo gyosooka okukola okulaba urine flow ejja kukya nkalalamu abadde afuyisa omusulo nga guli clear nga teguyina kisu ejja tanga okufuna ekisu mu musulo oguba tabadde mukwafu nga guyina cloud color oba gulinga omuteka majaani gujja kukyusa kala akabone akalaga nti ensigo zo zitansogera nga zinafuwa awo ensigo eba ekubuulidde bwona awaliza n'otasobola giyamba ejja kwongera okukuwa obubonero okugeza yatani ko kulumizibwa mu saidi yo mugongo muno saidi aha mu saidi si mugongo wakati ate si mu spine column wabulo ja kulumizibwa mu saidi mukagabe kuri yo bulumiru mu mugongo era ba mutebaula mugongo gwansi go okubanti tezi functioning abulungi bage tita kidney dysfunction nobuzi wobuli ku back oba mugongo gwe nyini nga mulwadde obafunye lamba spondylosis obafunye herniated disc kyawo wokya uli ambadde mba wakya kulabirako kandi tegeere nkola yombi gwa fekye engeri gye gukolamu nti obanga
nsiko ze ziwadde bwe tubanga lubuto lwe luwadde olujjanjaba otya ng'okozesa obutonde nti bwe tuba tunuli olubuto bwe luba luwadde lusinga kwetaaga minerals ki, lwetaaga vitamins ki? Nti omuntu alwadde olubuto n'ogamba tujja munogera omujaja, lwaki tujja munogera omujaja, lwaki tujja munogera kamunye, nti lwaki tujja kwetaaga omuntu alina olubuto okukozesa ku bikola by'ekitaffeeri, lwaki omuntu alwadde olubuto ajja kwetaaga okukozesa ku juisi ava mu bibala ebitali na citric acid mungi. Ekyo n'okitegeera n'omanya nti kino na kino kyalina okukozesa okusinziira ku bukugu bw'oba olina nga toteeba buteebi bintu. Kyekyo kyotugenda nti wabisoma. Aha, kati bw'oba otunuulira ekintu kyonna ng'oyagala okiwa foundation yeewe, sooka okitegeere. Omulunzi w'enkoko asooka kutegeera enkoko nga iyo. Era ng'ategeera enkoko eno bw'erwala eyina bubonero ki? Ne bw'anaaba agenda kuyita musawo n'asooka agitegeera, yeetaaga kuzimbira etya ekiyumba? Abantu abasinga bagenda mu mirimu oluusi ssente ze ziba zeetaagibwamu okusinga. Naye nga omulimu osobola okufunamu ssente zonna z'oyagala kasobola okuteekateeka. Omulimu gwonna gw'okola osobola okufunamu ssente z'oyagala kasobola okuteekateeka. Sooka owa omuntu saavisi gy'ayagala. Abantu batwetaagako saavisi. Akuleetera omulala. Bw'oba oyagala okuba nti ky'okola bakyettanira, noonya solution y'ebizibu. Okitegedde? Noonya solution y'ebizibu mu mulimu gw'okola. Nti abantu beetaaga bujjanjabi. Noonya solution bawona batya. Ate nga byoyogera bituufu. Kati nze kinnuma nnyo omuntu bw'ajja ku Biva Ogranic n'agamba, ompadde eddagala nyweredde wiiki nnamba naye sinafuna njawulo. Era nzirayo ne ntakula omutwe ne mmanya nti ku kyalwadde kino na kino twongeremu ki. Era ogenda okulaba wiiki ey'okubiri nga enjawulo etandise okukola ki? Etandise okulabika. Ekyo kye kiraga nti omuntu toguleka bulesaawo n'ogulekera bulekezi, bw'oba ogenze okulaakula n'ogulekera abaana be baba baguddukanya naawe kennyini olina okugubaamu. Abatulaba olunaku olwaleero nsabye dokita nti engeri gye tuli mu kunjuumingawo emirimu kubanga tubadde twawulamuko ku mukutu gwa Uganda Byogere. Tubadde tuludde. So ne musaba leero katweteeketeeke mu ngeri y'okwate nga tukulagirira wawe ebibazze ewatuufu. Nekino oba oliawo ekintu ekitali kiteni mu ngeri y'okwoba eddala ne mu kibuga Kampala nti basinga kati saawa zino tukuwulira miti yana nti gye twazimbye ewaffe kati ofiisi yaffe munna e Kampala ya Premier n'ewafuba okulaba ng'era tubaseseetula nnyo ne bwe badde bamanyi. Anti kino ky'ekibuga ky'eggwanga, buli muntu avudde mu kasonda k'eggwanga alina kutuukira Kampala. Kati bw'oba oyagala kutereza saavisi gy'owa abantu olina kusookera mu kibuga. Ne Bayibuli ekyogera. Emikisa gya buli kintu gisookera mu kibuga. Kati abantu bonna batwetaaga nga basinzidde mu kibuga. Baagala okulaba nti Biva tujiwulira eyina headquarter mu Kampala. Yes. Bwebanga gyeri omuntu akola ki ategeera nti bano bagenze babula buli wamu ne mu Kampala balinawo ekitebe. Si kubeera na kitebe kyokka mu Kampala naye n'abantu okusobola okubayiza ebintu ebisobola bayamba okusobola okubeera abalamu kuba endwadde nnyingi zeeyongedde eziva mu ndya. Abantu bangi bafunye endwadde z'endya nnyingi, bafunye metabolic disorders nyingi, abantu ulcers, peptic ulcers, diabetes, sukaali, osanga mu bavubuka abato nga kiri bubi naye nga kkiriza obagaana sokobalekako n'akadagala kaabwe wali ku akafa kaweko kubanga waliwo ayaboka mukuzakati kituufu. Omwami yagambye nti ayise abantu babadde munaana bamulikoma endingirabu munaana kitiibwa kya mukama yali Russia. Juzi wano ennaku ntono nnyo ne musindikira ennamba lwakuba nti kati ekirungi ekikyo ng'essimu ozeekwatira. Essimu nazo nzikwata. Era abantu bangi batera okufuna obuzibu nange. Nagamba Dr. Essanyu bankubidde emirundi ena sikufuna. Olw'ensonga mbeera bizia. Oyinza okuba nga waliwo omulala gwennyonnyola ate oyinza okuba nga waliwo gwenni mu kujjanjaba. Bwe mazzi jjanjaba sikwata ssimu. Mala kumaliriza gwenkolako n'endyoka nkwata essimu. Kuba omuntu bw'aba azze wano aba yeetaaga obudde bwange. Aba yeetaaga okumuwa attention, buli we simufaako, buli we simuwuliriza sijja kutegeera kyakoze ki? Kyalwadde ate sijja nasobola kumanya kye nnyina muwa. Nnyina omuwa okudde asobola okuba ng'ayambira. Kekaffe kano baba. Ayate. Abaganda bange.
Ego kakusisumula weka. Ogenze na yogera ku owerasha. Etana tuka na endo za jia kutuka. Kade kona. Niza nukua ya kuwele za nye ingi jizibere. Walu wa mwami, Ogranic wano. Abada abajja manino ye. Abada ndavide, abada ngubilio kumala enyake ina. Yeah. Na hama dokita, tuwa soka muweleza kadagara kano. Yes. Ila watusa gambia, ha, wano wentu sewe watufu. Kasare ngedeka weka po mumasa. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Na gamba we wano weda mbade mkuno nya. Anti ya soke deli ku access. Ya. Yeah. Really scientifically proven. Sivino vya gamma ki ya jalo yando se za ki yando se chikolo. Fevintu vya fe vya science. Tu chitege ilan kino chikola kino chikola kwe chiti. Ne tuyoka tuchikuwa. Adimade mkujisa yuko. Olula ye. Aha. Nemu gamba ilabu andaji na gamba. Walwana ne utwadi tuingia laga ntana nyokula baku TV nga manuli msajia mumpi. Walwana ee nati kati nukula nyo programu nga tuta wa singa waloza ndi mumpi. Wa singa waloza ndi mumpi na yolo kupatu zikula nye na hendo za tujia kukula kwa programu. Nga tuli kusaiti. Iba nizu kuloza ndi mulema. Nga tuli kusaiti. Kusaiti. Kitu. Nagamba akadagala kano kanza wa maka. Amaka ne gadda wo mayo mtu okubanga obadde yali amagaya manibanga gabo mayo bunyo bwayo alino mukyale mte bichatamu. Jukira kubulala. Bobange byensimbi bitagaddemu ate no nensonga za maka tozikwasaganya bulungi kitegeza te wabawo kiki abagattawo. Wabawo kiki abagatta. Oli akalika kwechanga atatali alaba tocha ina value. Na hagamba era ngambye gwe oli lujegele lunene nnyo okuzaawo ya maka okubera ko wadde wadde ko ya ina ne tuli andeke dina ina wadde munange ndi tetwanjula buli kimu na ino mwe baziza ro kubanti abadde appreciative okubanti services za fazi simye ne kirala nokubanga naffe kituwa college mu byetukola ya Buloko le kintu omunavayo na kusima. So musibabili. So musibabili. Chikulaganti chokola jiechili. Ato ino kuongelo kuhia. Kino neba nanga bali mumulimo kwewe. Bali mumuflatani teno. Yeah. Kienyongelo bako biliza. Butipa tukolomulimo kwewe. Tuongelo kuhulo mbosa. Tula bibi ntubi nje vijia. Mbwanga. Tula ba ulusa bamba gezako kunyomo mlimo kwa foro kubanti fefe nite tuwe tese tese. Tuige okwe teka teka. Ate tuwe gati. Yeah. Oli mtu atia senjo baloza nitatu ukekako. Atia senjo baloza. Abwe na mkubilanga ndimu wa habu mune. Ainzo kumpisamu wa maso. Neda. Zenye niliza uliomu. Tugate ideas. Amawa kubungage tulaba ga Japan. Ga China. Aga kula kula nye ga India. Mudagala liyo kutonde. Kiava mkwega ta. Tuwa gara kuna guli kuweka pukuru, hizo kwa tuchitegedeo za tutande mtesiwa. Mitu gamba kwa ya kwa desa kwa kukule ya masturbation kwa kweza nyinkiriza. Mitu nevita tambula burungi. Na nchia kuminyo ndeko kuhunga umunyo gufu wakufu kile chizimu. Kano watu gamba pake jikabila kwa... Abuchupa mkaga, uguna kusenzila kumbele nge lije kusumbu. Mbuyemu, abantu wamba belanga bafu na obuzivu nga kwa saka nkola yukweza nyiki zo kumbale banga yungane vina fui la dala abamu ulusa badene sukari, tuwale tunulia uli sukari yes. Nki abamu ulade wa sukari yogo, guna fui yeri nyua high blood pressure, emotion disorders yeah. Ebizivu ebyo, stress, anxiety bikosa omuswaji ya msongo wa mawazo ebirowoze ebyo biine ngeri gy'ebikosa omuntu n'afuna ekiseeranga ne bwalaba munne takyalina kyagamba omuzeeyi yabadde butambala mutabani we yamuleesa okufuna obujjanjabi muzeeyi abadde andaba nnyo kati omutabani n'agamba Dr. Senjobe nayenza ebyekisenge byaganira ddala omutabani muzeeyi n'amugamba abavubuka b'ennaku zino temukyalya mmere ya mutaka
ati nga byensiba njogerako emmere y'omuttaka eyo mayuni balugu kama bukupa ebinyeebwa biyamba nnyo ebibisi n'ebisiike muwogo abatasobola bifuna tuwa extracting akadagala ka wake up call nga okanywa noddawo n'otereera ate n'okyusa n'endya sikubeera bubeezaawo olw'okuba nti nze ate wake up gyali endya n'ogivaako bansabiriza nnyo naye nga oli otya kati sooka owa abantu omugirizaabantu bansabirizasabiriza nnyo gwegwe basabiriza nze sirina ttabu kyovola adde nkugamba mu mutima nti bwaweddeko banyongere tetukyassa mukono ate kati gwe ali ku luzzi olaga n'okweserako obukyazi gyawano nakagala nnyo nnyonnyo kubanga kano kakwatira ddala mu mbeera y'abantu betuwangaliramu abavubuka ate nga batubanyonyedde nti ebizibu ebisinga ebitwetololerako biva kuba nti amaka tegateredde tulaba nga domestic violence zeeyongedde ennaku no waliwo ekizibu kya DNA DNA fuuse DNA buli wamu buli alina omwana takakasa nti lwaki abaami abasinga tebakakasa nti abaana baabwe bagenda okulaba nga ne mu nsonga z'ekisenge oli ng'alaba n'agamba naye ebbanga lye mmaze nga ensonga z'ekisenge zaanafuwa kituufu bayinza okuba banzigyamu obwesigwa ne bagendako ebbali kati abeera awo abeera na mitima ebiri naye kyenkumbasanga sajja bannange muleme kubitwaza sipiidi ebintu ebijja baleetera ate obutabanguko obuyitiridde DNA ewo eri naye mugigende empola mugikole mu mirembe temukozesa puresha ate ne gyemugenda okukola DNA basooke baba kansolinge abamugendesaayo kibuli mugendesaayo maanyi nosanga ngaabamu amaka gasasise famiesasise abamu ate ne babiteekamu n'okukola ki n'okugulirira bennyini ababa bagenze ku DNA olw'okuba ayagala asula abaana ba mukyala muto ye n'agulirira eri oli ayagala asula aba mukyala mukulu nosanga abamu nga olusi result tezikwataganye kale nno n'ekyo abasinga bwe mubanga mugenda okukola DNA musooke mutuule ng'ababiri oba abasatu mwebuulirire namba y'essimu emabega leero eno office tukyagitereeza butereeza nga bwe tubagambye tuli mu kifo kipya ebimu tetunnaba kubiteekateeka nga bwe binakuba naye nga tuliwanokiyitirivu omulimu omuyitirivu kabaka njagala bw'ova ku nkulungo ya kabaka awali engalabi yambuka ngadda ku CBS wetera we batunda omwenge omuganda vugako meters nga 2x25 ekizimba okuli Biva Ogranic ekizimba ekya Biva Ogranic ojja kuba okiraba ne bw'oyimirawe batunda omwenge omuganda n'obuuza tubuuza tunula oba okirengera newobeera ku BBS ate gwe agenza eri ku BBS Masengere ku geeti ya Masengere ekizimba ekyo opposite Masengere bw'otunula ekyemmanga ojja kulaba ekizimba okuli Biva Ogranic tuweereza mande paka sande anabesigundi zeeyongeddemu essaawa kati tuweereza okuva ssaawa emu ey'okumakya paka ssaawa satu ez'ekiro omuntu asobola okujja n'afuna obujjanjabi tukozesa butonde emmere middo bibala mwe tuyita okubajjanjaba abalina ebizibu bya ulcers abalina hemorroids bwe twayogera ku programu ya hemorroids nafuna abantu ab'enjawulo abankubiranga ina hemorroids biki naye kati abasinga bagenze batereera oli agamba nafunanga akanyama wenfulumira kaleeta omusaayi sikyasobola nakuba muyonjo kimala manyi hemorroids ezo abasinga baali batya okuzoogera obwo obunyama obukwata wafulumirwa atya okunyonyola omusawo ne bwe tuvaayo programs nga zona netubanyonyola oli agenda okulaba ng'atandise okubeera omwerufu asobola okukubira n'akunyonyola ate najja n'afuna n'obujjanjabi Yes, so enamba kwe ziri ku screen yawo ya ku Uganda Byogere ate era ziri ne ku WhatsApp osobola okukubako oba n'otufuna ku WhatsApp tulina n'amatabi amala mangi okwetoola eggwanga abali e Masaka tulina ettabi ku Citeview Complex abali embalala tuli mbalala ku Bamu Complex embaale tuliraanye ekizimbe kya BCU ku luguudo oluyitibwa Bishop Waske Road abali ejjinja tuli jjinja ku Busoga Mall abali erugazi tuli wakati wa Shero ne Toto ku kizimbe kiriko Abusa Bank abali eiganga tuli iganga emabega wa poliisi kamoli tuli kamoli ku Temple Road
bana fabali ebuwero tuli kasana wakati tuli kasana opposite n'edwalo lye kasana lya government okulirana Airtel mutawuni ye kasana ate buli Tuesday tubaona omusomo omuno obujjanjabi obwenjawulo abe Kayunga tuli Kayunga okulirana kati komu hotel guna falie Kayunga banaffe abali mu bitundu by'emityana tuli mityana opposite n'edwalo lya government njagadde nsome amatabi gano olusi bamu bagoberera programu zino ona agamba naye ate emityana temwatunyonyodde abali e Tanzania oli Tanzania oli mu Dar es Salaam oli mu bitundu by'e Temeke oli mu bitundu by'e Magomeni oli mu bitundu by'e Mwanza oli Dodoma oli Singida oli Mbeya oli Morogoro botuke Dar es Salaam tuli Temeke Yombodovia Chamasteni e Tanzania ekitebe kya feke Tanzania wetusangibwa ne headquarters zonna ziri wano Kampala era abali litwa ha Mukasa wetusanga Kabaka Njagala opposite Masengere we wali Biva Ogranic banda fa bebulaya bacha receivinga through yes. Packages za bungazi abali ebulaya ngo yagala kufuna services za Biva Ogranic yagala kufuna bujanja bwa sukari bwa pressure yagala kufuna wake up call abakyala baina kibu cha fertility abakyala na baina bizu ya fertility oli amazone bawe banga tene ta conceivinga aina uterine fibroid ze zimba munabana abamba ina tube blockage nsekeza zikira abamu baina ebizibu byo kubanga ekisenge nabo kinafuwa abakyala nabo baina ebizibu bya kisenge ya fertility oli agala agamba bituulire ebyo nganze sibira banga ko bibabeera boogera nti otuuka ko ekiyira olita bifuna kupina kadaga kaitibwa happy lady Biva Ogranic kabayamba nnyo ne wayo diyamu oyita ku 0752 6 24 2 0752 6 24 2 namba eyo osobola tukubirako wano tuweereza obubaka abali e Bulaaya tushipping eddagala worldwide tushipping eddagala oba tupositing eddagala okwetoloola ensi eno global abali e Canada tubaweereza abali e US tubaweereza abali e mu Europe abali mu Buwalabu abali wano mawanga ga Africa wona woli kasa otunyonyola ekizibu kyo ne tukitegeera nga tukanyiza ku miwendo nga tushipping eddagala lyo tukuwa tracking number eddagala lyo kutuukako nawe ne weeyagala obulamu ne bubeera bulungi olwale Dr. Senjobe okozesa butonde mmere middo bibala leero tetugenda suka waawo era nga leero tukozeseza omukisa guno just tukulagirire nti twashiftinza okulya waleno wetuli omulundi oguddako show zetugenda otandika okuddamu okukola ebibuuzo bya mwenga bulijjo omutera okwatya mubiweereza kyeweebuuza nekyolowooza nti solution esoboka osobola okubate ngaotunoonyako ku namba ezo eza Biva Ogranic kino kimuweereza kinyamba nnyo nti wenzija wano nsanga oledi akikozeeko dda research era tugenda otula wano otandika okwogera naye oledi ebintu byatambudde dda bulungi nyoze Kakalamu the answer kulakutana nensi yange Uganda atakwirapira bakulu.